من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه على كل حال، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. اللهم لك الحمد شكرا ولك المن فضلا، وأنت ربنا حقا ونحن عبيدك رقا، وأنت لم تزل لذلك أهلا. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. الحمد لله الذي رد إلينا أرواحنا وأذن لنا بذكره وجعلنا من الصالحين. فلا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. فعلمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما وفقها وإخلاصا في الدين، والحقنا بعبادك الصالحين. amatendo ga Allah subhanahu wa ta'ala tumsaba asse emilembe nokusasira nabi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Hadithi namba 2 mu mukaga mu kitabo kyaffe al-Matjaru ar-Rabihu kya Hafidh ad-Dimyati. Hadithi eno asinatandika kugisoma ngenda kubasaba mugiwulirize bulungi nnyo ddala olw'ensonga nti hadithi eno etulaga entegeera omusiraamu gye yandibadde nayo ku nsonga eyitibwa okunoonya okumanya oba kululunkanira okumanya oba okubanga buli wonna wonna wosanga okumanya omusiraamu bwateekeddwa okwanguyirira obeere ng'oyiga. Mu Uganda muno mwetuwangaalira ffenna mulimu bannaffe, ate sijja bakwekomanyi obulamu bwange saagala nnyo okukwekereza nsonga kubanga tuli ku nsi kuno obulamu bumpi, buli lunaku tufa tugenda. Kati wofanga olina ensonga z'otayogedde teryagenda zoogera ng'omaze okugenda. Tulina bannaffe mu Uganda abali ku ntegeera ey'abasalafu, balina ensobi gye batera okukola oba balina ekigambo kyebatera okwogera kiddiŋŋana ate nga si bwe bakitandika wano, wabula kiviira ddala gye basomera obusalafu. Kigambo ki? Ono tasomwako, ono tajjibwako erimu, tokkirizibwa kutuula n'oyo kumusomako. Ebigambo ebyo nebifaanana bwe bityo, oyo gundi mubuze, oyo gundi tajjibwako. Nkakasa bulungi mubiwulira. Si byakweka, tebabyogerera mu nkubo, babyogerera ku TV zaabwe, mu mizikiti gyabwe. Kati ebigambo ebyo byonna eno hadithi eno yebyanukula. Neera kyovola mbasaye mugiwe bulungi amatu, ejja babikola nnyo amaaso ng'abasiraamu. حديث عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: الحكمة ضالة المؤمن فحيث وجدها فهو أحق بها. رواه الترمذي وقال: حديث حسن. Ekisookera ddala nga sinna nakuvunula hadithi nungi ntuufu yajja mu kitabo kya Imaamu Tirmidhi. Neera Imaamu Tirmidhi nga omukenkufu mu hadithi n'agamba nti hadithi teriiko nfuufu yonna. Hadithi eno eva ku Abi Hurayra radiyallahu ta'ala anhu qaala, yagamba qaala Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, omubaka wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yagamba mu bigambo bye, al-hikmatu dhallatul mu'min. Okumanya kwonna kwonna, irimu yonna yonna, ekintu kyonna nga kyakuyiga nga kirimu omugaso, nga kirimu ebirungi ebiyinza okuvaamu ng'okiyize, dhallatul mu'min. Ekintu kye bayita dhalla kitegeeza ekintu ekibuze. Katugeze obadde ne waletiyo neegwa wansi, oba neegwa mu motoka, oba neegwa gy'obadde otambulira, obadde n'essimu n'ogyerabirira wali wafunira wuvu, obadde n'akasawo ko akalimu ebintu byo n'okeerabiranga mu muzikiti n'ogenda. Kati ekyo mukadde ako bakiyita dhalla, ekintu ekibuze ku nnyini kyo. Kitegereka bulungi? Kati omubaka sallallahu alayhi wa alihi wasallam ng'ensomesa yeweeri ey'okusiga ebifaananyi yagamba nti irimu yonna egasa oba amagezi kya bugagga kya musiraamu ekyamubulako. Ne ku lwekyo fa haythu wajadaha, wonna wonna okumanya we kuba kusangiddwa, fa huwa ahaqqu biha, ono omusiraamu ye yandibadde asaanidde oba yennyini kumanya okwo yonna yonna gye kwabulira. Omusiraamu wonna wonna okumanya we kuli mu nsi kibalibwa nti kya bugagga kya musiraamu ekyakola ki? Ekyamubulako. Kati
wonna okumanya wekuba kusangiddwa omusiraamu eno yateekeddwa okutwala kyagezaako okugamba wonna okumanya wekuba kusangiddwa ono omusiraamu yateekeddwa okubanga aclaiminga kyetwandiise ownership obwannannyini oba bubwe. Ebigambo bino bitegeeza ki? Nga sinnawa kubinyonyola mu ndaba yange katusooke tuyite mu bigambo ebiddakaawo ya Imam Hafidh ad-Dimyati. Yamala okuwandika hadithi eno mu kitabo kye ono Imam Ibn al-Majid ad-Dimyati n'agamba ebigambo bino. Yagamba shabbaha an-nabiyyu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam al-hikmata bidh-dhalla. Omubaka sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yaddira okumanya n'ebigambo eby'amagezi n'ebigambo ebimu amakulu n'abifaanaanyiriza ekyobugagga ekyabula ku nnyini kyo. Wahiya shay'u dha'i' adh-dhalla ekyobugagga ekyabula kye tuyita ashay'u dha'i ekintu ekibuze nga kirina okulangibwa nnyini wakyakola ki alabike. Wa ma'nahu anna al-mu'mina la yazalu yatlubu al-hikmata wa yas'a fi talabiha. Tekitegeeza nti omukkiriza yenna asigala afeffetta n'anoonyereza okumanya gye kuli. N'agamba Uganda kiki bali mu kusoma kati bintu kye bitambula mu maaso mu nsi, n'agenda ku mawulire, n'agenda ku internet, n'agenda mu libraries, n'agenda mu bamanyi, n'abuuza abantu ba ddiini endala, n'abuuza buli yenna alina kyasobola omuyigiriza. Kambawulire ekigambo kino mukiwulire bulungi. Jalla Allah yasukkuluma mu okubanga mutonzi n'akimanya nti siyinza kuddira irimu yonna n'engiteeka mu kifo kimu wadde mu muntu omu. Allah mu kwagala okubanga walaqad karramna bani Adam, abaana Adamu twabafuulanga bonna bakitiibwa. Buli mwana Adamu ayina kye yamuwa ky'osobola omuyigako. Buli mwana Adamu oba muto oba mukulu oba muwarabu oba muddugavu oba musajja mwononefu nnyo oba mulongoofu oba musiraamu oba wanzikiriza ndala, buli mwana Adamu yenna ayina osobola okubaako ky'omuyigako. Ate tekikoma ku mwana Adamu, buli kitonde kyonna kyonna osobola okiyigako. Sawa nte oba mbuzi oba nkoko, okugitunuulira obutunuulizi bw'oti osobola okuba mu kyokola ki kyoyiga kyova olaba. Allah ajja mu Quran sura ze tusoma afala yanzuruna ila al-ibili kayfa khuliqat. Totunuulira engamiya engeri gye nagitondamu, enywa omulundi gumu neyisa ebbanga ddene tenywedde mazzi, eyina obusungu ebukuuma n'okusinga omuntu. Engamiya oyinza ogikuba leero omuggo neekusasula nga weeseeyo emyaka 10 etereka obusungu. Yeetegereza emanyi nnyiniyo. Olw'omusajja kiso omusajja omuwarabu yali ayitiriza nnyo okukuba engamiya gye yali alunda ng'agikuba nemwetegereza bweti nemuterekera obusungu paka lumu yakuba omwana w'engamiya, engamiya nesirika nemulinda omusajja noyiteyo ddala akaseera. Omusajja naye ne bazaala n'aba nga alina omwana we, nereka omwana w'omusajja oyo n'akulaakulaamu ng'atuuse emyaka egyo omwana we mwagalira ennyo emyaka 2-3 atandise okugegenya ebigambo. Agera akaana keebase lumu mu musenyu, engamiya yava gyevudde nekatuulako paka wekaafa. Weyamala engamiya ne bazuula nti yassa omwana neyeteekawo ng'eziteekawo ensingo ne bagisala. Bagenda ogisala bagisangamu omusaayi nga gukutte nga gulinga jjinja nga onalaba olwazi nga gukutte weguti. Kati engamiya wenyiiga netereka obusungu egenda ezimba yandibadde nga clot ez'omusaayi wezibeera ezaffe ez'abantu ziba ntono bwezi, naye z'engamiya guba mungi. Kati Allah akugamba afala yanzuruna ila al-ibili kayfa khuliqat. Otunuulira otunuuliza engamiya n'ebigikwatako byonna osobola okufunamu byoyiga. Najja n'akugamba nti wa awha rabbuka ila an-nahli an ittakhidhi min al-jibali buyuta wa min ash-shajari wa mimma ya'rishun. N'akugamba tunuulira enjuki eyekola omubisi, engeri gye zeetegekamu. Waliwo asimanya queen bee, waliwo waka bee, engeri gye zimbamu ennyumba ne zikuuma enjuki enkulu. Nojja n'otunuulira mathalan baziyita nswa, namunswa engeri gye bamukuumamu, engeri gye zimbamu eyiswa mu ttaka etali mataala. Kati buli kyonna ky'otunuulira osobola okubamu ekyokuyiga. Ate Allah irimu yonna teyaddira n'agiteeka mu kifo kimu. Twalina bannaffe wano Uganda oluberyeberi bagambanga nti atasomedde Saudi Arabia Madiina oba bifo ebisigadde abatasomye. Twasanga baseeka baffe nga bayomba nti abaana batuyisaamu amaaso. Twasomera Kabalaza no baseeka baffe, twasomera Kenya, Tanzania, twasomera Sudan, twasomera
ku bantu abali basomye eyo naye bava mu myaka gy'ekinaana n'egy'ekyenda yenna atasomedde Saudi ate yasoma kyaliwo ekigambo wano e Uganda naye kati ensi egenze ekyuka abantu nakizuula nti omuntu yonna yenna gy'asomedde aba akoze ki aba asomye. Tulina bannaffe Allah yagulumika oba mugulumivu tasobola kuddira irimu ya busiraamu oba irimu yonna yonna egasa n'agiteeka mu kibuga kimu. Yonna yonna gy'oba ogenza osobola okusomerayo. Ate omulembe guno ebintu byayanguwa nnyo. Intaneti eno mugiraba, osobola okutuula wano ekireka wano n'osoma kyonna ky'oba osomye sawa'an erimu ez'eddiini oba erimu ez'ebintu ebirala n'osinga n'omuntu yatambula n'agala n'amala emyaka 10 ku Azhar. Kisoboka bulungi. Olw'ensonga nti katugeze ekyokulabirako, olina intaneti bulungi, olina ebitabo byonna by'olinako access, olina drives zetubeera nazo, olina ne devices ez'enjawulo. N'osoma ku baseeka b'oku Azhar e Misiri, n'osoma ku baseeka b'e Khartoum ne Omdurman e Sudan, n'osoma ku baseeka b'e Benghazi ne Tripoli e Libya, n'osoma ku baseeka b'e Algiers e Algeria, n'osoma ku baseeka bali e Morocco, aba Shinqit eri e Mauritania, n'ojja n'osoma ku b'e Kenya, n'osoma ku b'e Tanzania, n'osoma ku b'e Yemen, n'osoma ku Indonesia, ab'e Turkey, n'osoma ku b'e China nabo aba India, Pakistan, n'oba ng'osoma mu nsi nga 30 naye ng'osinziira wa kireka. N'ogenda n'olowooza vidiyo zaabwe n'owandiika n'osoma ebitabo bakusindikidde, hatta n'oyingira ne university ziri online bakutikkira. Omuntu atudde ng'atudde butuuzi mu kibuga katugeze Madiina ng'asoma ku baseeka b'e Madiina bokka, mba mwenkanankana tekisoboka. Kitegereka bulungi. Kati kyenjagala musooke mutegeere, irimu y'obusiraamu n'erimu yonna egasa Allah yagissa mu bifo eby'enjawulo ne mu bantu abaki ab'enjawulo. Kyekisooka. Agenda maaso n'agamba kama anna sahiba dhalla la yazalu yatlubuha wa yanshuduha hatta yajidaha wa fihi ma'nan akhar هو أن صاحب الظل لا يتركها إذا وجدها عند صغير لصغره ولا عند حقير لحقارته. Agamba nga wala omuntu yenna yenna ababuzizza ekintu ekyebbeeyi w'obuza katugeze essimu yo osaayo nnyo amaanyi n'amagezi n'obudde ogende olangirire essimu yange yambuzeeko onoonyereze oyinza n'osasula omuntu nti yenna yenna abaagira byakoleti agireete ekirawo ojja kukwasaako ebiri. Kati nga wolaba omuntu yenna yenna ng'anoonya ekyobugagga ekyamubulako yembeera yemugga omusiraamu gy'olina otuteekawo osobole okunoonya okumanya. Agamba nti ng'omuntu abuzizza ekyobugagga katugeze obuzizza essimu yo n'osanga ng'omwana omuto yakola ki yagiina toyinza gimulekererako mwana muto ojja kukola ki ojja kugimuggyako. Katugeze obuzizza essimu yo n'osanga omusajja omulalu nga yagirina ogenda gimulekererako mulalu toyinza gimulekera. Kyagezaako okugamba ekyobugagga kino tetufaayo wawe tukisanze oba ani akirina oba kiri mu mbeera ki ebbanga etumala nga tukakasiza nti kya bugagga kumanya tukola ki tukyettanira ne tukola ki tukitwala. Agenda mu maaso n'agamba nti ekigambo ekirala no wa huwa anna man kanat dhalla indahu la yajuzu lahu an yaktumaha wala yahbisha an sahibiha idha wajadaha. Ekyo ngera kivunula nga tufundikira okudda ku hadithi eno tugireetera mu mbeera eno gye tulimu. Ensonga esinga okubeera ey'obulabe mu busiraamu Allah agyogerako mu suratu Najm n'agamba fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Tekabatandanga ne mwetukuza ne mulaba nti mmwe muli babbeeyi nnyo mwabasinga okutya Allah mwabasinga okubeera abawaggulu mu kumanya oba mu ddiini. Olw'ensonga nti Allah yasinga okumanya abamutya. Kati bannaffe abo bagamba nti gundi tasomwako tubabuuza ekibuuzo kimu mu ani yabawa minzaani epima asomwako n'atasomwako. Ekibaleetera okulowooza nti gundi tasomwako kubanga buli woogaana ekintu mu hikma mu logic basic logic buli woogaana ekintu oba okkiriza ekyennyume kyakyo oba buli woolagira ekintu oba ogaanya ekyennyume kyakyo. Bwe tukugamba nti saala tubanga bagambye weewala obutasaala. Bwe tukugamba nti tonywa bitamiiza tubanga bagambye nnyo ebitakola ki ebitatamiiza. Kati bano we bagamba nti gundi tasomwako babanga bagamba oyo tasaanidde kusomwako fefekka balina okukola ki okusomwako. Bagamba nti gundi tatya Mungu ekitegeeza nti bwe bakola ki be bamutya. So enjogera n'enkola eyogenda nga bakasama abantu abasambiwayi oyo gundi tasomwako ate babyogera sijja bakweka tebalina muntu yenna yenna gwe balese waggulu. Baseeka bamwe abatandikirwako bonna bimumanyi abamanya seeka kyeyine bagamba tasomwako
seeka kitiba agamba tasomwako bano baseeka bonna baseeka subhana malik kudus seeka wafe seeka kalanzi bagamba tasomwako abavubuka bonna abaliwo baluka mutamusuza bashakib sekimwanya avuka bagezaako kola daawa nga baana bato batandika butandisi bonna kale ebagenze wala ne baseeka abakulu abaliwo baseeka muzaata baseeka Anas Kalisa bonna babayisaamu ki eggaali ng'enjogera weeri tebalina gwe baleka ate tekiri Uganda wokka wadde waffe Misiri baavira ddala ku mufuti w'eggwanga tasomwako abamanyi ba Azhari bonna abamaze emyaka 8 myaka 7 nkaaga bali mu kusoma baweereza obusiraamu bonna tebasomwako ogenda ne Saudi mbasalafu bannaabwe baseeka abakulu okuvira ddala ku mufuti tasomwako gundi tasomwako kati bulwadde waliwo kajjamaa katini we kati bantu si bangi wogatta abantu abogera ebigambo ebyo mu nsi bayinza n'okuba tebabeera kakadde kalamba mu nsi yonna wadde omutwalo mulamba mungi naye Nabbi sallallahu alaihi wasallam yatulabula yatugamba nti ensi gyegende eyo mujja sangangayo ku buli mulembe wajja beerayo obuvubuka yabayita na buvubuka nga buto bato mu myaka tebanaana kumera mannyo magego tebamanyi kuvuunula nsonga yagamba mujja sanga abantu sufahaul ahlam bajja kuba baana bato nga tebamanyi ng'obwongo bwabwe tebunnabakula hudathaul asnan tebanaba kumera mannyo magego amanya amagego wogameera galaga nti okoze eki okuze yaquluna fi kalami khairil bariya qala Allah tugamba ombaka atugamba wallahi nga balayira bogira olwarabu bayita aya bayita hadith naye yamruquna min ad-dini kama yamruqu as-sahmu min ar-ramiya speed gye bakafuwalizako abantu kubanga mu Busiraamu eno kimanya wokafuwaza musiraamu munno nga tasaanidde kafuwazibwa kumwa ababiri kuliko abavudde mu ddiini wogamba nti oyo mukafiri oyo munabbida oyo mwononefu ngono gwokigamba kakiringa wonaddira seeko omukulu mu ggwanga katugeze mufuti n'omugamba mukafiri nga tekimanyikidde omusajja si mukafiri awo wennyini gwaba kimuyisa oba ovudde mu Busiraamu oba olina okuddamu otole shahada oddemu onaabe oddemu tukuze mu Busiraamu mu nzize empya woogobera omuntu yenna mu Busiraamu nga tasaanidde egobebwamu gwoba okoze eki oba obuvuddemu kati omubaka sallallahu alaihi wa sallam yayogera ku bavubuka abeeyisa bwe batyo ku mirembe gyonna yagamba yamruquuna min ad-diini kama yamruqu as-sahmu min ar-ramiya bakafuwaza abantu ku speedi ya waggulu nnyo ne kibaviirako bo okufuluma eddiini ku speedi eya waggulu nga woolaba akasaale engeri gye kaddukamu ng'amaze okukafulumya oba nga woolaba essasi engeri gye liddukamu kitegeeza nti abavubuka abo bwe batava ku mbeera yakkafuwaza abantu nagamba ntasomwako nomwononefu bafundikira bavudde mu Busiraamu kyekitegeeza ekyo tebaba Basiraamu abantu abo tebatandise ku mulembe guno ku mulembe gw'omubaka sallallahu alaihi wa alihi wasallam wajja omusajja yali musajja oyo Dhu Khuwaisira yali musajja ng'alina akajanja mu ddiini nga kanene yasanga olumu omubaka sallallahu alaihi wa alihi wasallam nga ayina emaali gyagaba waliwo omuntu yali aleese ebyobugagga bivudde mu minyago babireese atandise obigabira abantu gundi kwata kino omusajja najja n'ayimirira neyekandaga n'agamba nabbi ogabe obubi ebintu by'Obusiraamu bitereeze nabbi neyekanga namu n'agamba nze nabbi Allah asobola okunneesiga ne Quran n'ebigambo ebijjira mu bubaka ate mu abantu mugano kunesiga ku bino ebyobugagga ebitintini ebiri ku nsi omusajja n'anyiga n'amudamu mugamba gaba bulungi nze nkugambye omusajja n'amugamba nze sitya Nabbi sallallahu alaihi wasallam nze sitya Katonda gwe Dhu Khuwaisira ng'otya Katonda Nabbi n'anyiga omusajja neyekandaga swaba bayo bagamwambaliraawo Nabbi n'agamba muleke agende naye n'agamba omusajja oyo mwegendereze bonna abamufaanana oba bagenda okujja nga bayitira mu kkubo lye buli mulembe bajja kubeerako ate bagenda beerako buli mulembe babasumbuwe ku mulembe gwange ogw'abakhulafa emirembe gyonna egiddako paka ku qiyama bebagenda ozimba ejje ya Masihi Dajjal bagenda okulwana ne Masihi Dajjal bagenda okuyita nga ejje lirwanyise abalongofu abanaabeerawo naye omusajja oyo yalina ebitendo yali musajja ng'eddiini ye yakajanja nnyo nga bagamba nti yali asaala nga swigidayo egatuukuva wano ku kyenyu wano paka ku nnyindo nga wonna waddugala we wati ng'asaala ekiro kyonna asoma Qur'ani nga womutunuulira oyinza omuyita munaddiini naye nga teyali ddiini wabula kaali kajanja mu ddiini ng'ateeka nnyo akajanja mu ddiini
omusajja oyo ne baddamu ne balabika ku mulembe gwa Sayyidina Ali Sayyidina Abubakar balabika abagaana okuwa zaka n'abalwanyisa ku mulembe gwa Sayyidina Umar awo bennyini be batta Umar abo kajjamaa kagenda kakula ku mulembe gwa Uthman bennyini be basanga Uthman mu nju ye ne babuuka ebikomera ne bamufumita ebyambe ne batemako ne mukyala w'engalo ne bamutta bennyini abo be batta Ali naye be bamulwanyisa bateekawo fitina ne bajja wa Muawiya ne bajja ne wa Ali n'akola olutalo ku buli mulembe gwonna mpaka ku mulembe guno gwennyini kwe bali neera ndowooza abantu abagobera ebigenda mu maaso muwulira engeri speed abantu gye beekaafuwalizaako oyo nava inagamba mu nsi temuli mu nsi ya busiraamu yonna abakulembeze b'obusiraamu bonna bakafiiri kati n'omubuuza olaba nga bakafiiri ate ng'oyagala kuzzaawo obusiraamu ogenda bubeera mu nsi ki nagamba ensi zonna bakafiiri nawe oli mukafiiri abaseekaffe batugambanga nti omu yali awo ng'atudde ensowera nejja nemugwa ku nnyindo n'aniiga naye n'agikaafuwaza nagamba nsowera gwe oli mukafiiri onyiizizza omusiraamu balina sipiidi kwakaafuwaliza abantu ne sipiidi kwe bayogerera ebigambo kati wano nsinza ne bagamba ekisookera ddala owuliranga omuntu yenna yeeyita seeka oba si seeka ng'agamba nti oyo tasomwako omwewalanga oyo omuntu oyo agamba banne nti oyo tasomwako ali mu kajjama kano nabbi ke yatwewaza ekyokubiri buli muntu yenna tumusomako hatta ne sheitaani yennyini tugisomako olw'ensonga nti tuddeyo ku mulembe gwa nabbi sallallahu alaihi wa alihi wasallam mu kisa emanyikiddwa ya Abu Hurayra olumu ku mulembe ogwo nabbi amuwa ebisimuluzo bya Baitul Maali namugamba Abu Hurayra oyo musajja mwesimbu nkuwadde ebisimuluzo tereka emaali y'abasiraamu ya zaka bakuŋŋaanyiza emmere bakuŋŋaanyiza ebyokunywa webiri nga buli lunaku nabbi akola ki agabako mpolampola Abu Hurayra n'akola obukuumi kati nga buli kiro sheitaani ejjira mu kifaananyi ky'omuntu ne mugamba asaalidde ndi bubi mpaayo Abu Hurayra n'agiwa n'egenda emmere n'egiyiwa n'olunaku olwokubiri n'olunaku olwokusatu olwokuna yagigamba ngenda kutwala ewa nabbi sheitaani ne mugamba nedda mbadde nkwegayiridde oba nkwegayirira tontwala naye kyeŋŋenda okuwa nkusaba tontwala wa nabbi naye ngenda kuwaako kyenkuyigiriza ne mugamba oba oyagala okwewala nze sheitaani n'abanfaanana buli kiro somanga Ayatul Kursiyu onasoma Ayatul Kursiyu obudde nga buzibye Allah agenda kuwa malayika 2 zibeere nga zikuuma mpaka ku makya ate teri sheitaani yonna eneesobola kukola ki kusemberera Abu Hurayra namugamba engeri gy'onjigiriza kale nkutadde kola ki genda n'avaawo n'agenda eri omubaka sallallahu alaihi wa alihi wasallam n'amunyumiza kiswa yonna namugamba omusajja yazze ng'ali bw'ati n'amala n'anjigiriza ebigambo bino byogerako ki nabbi sallallahu alaihi wa alihi wasallam n'amugamba omusajja oyo eyazze yawadde sheitaani ng'ejjidde mu kifaananyi ky'omuntu naye sadaqaka wa huwa kadhubu ebigambo by'ogamba ebikwata ku Ayatul Kursiyu ebigambo byakusomesezza ku Ayatul Kursiyu bituufu wadde yo nga yo sheitaani emanyikiddwa nti nnimba naye yakuyigiriza ebigambo ebiki ebituufu ate sheitaani eyo gye tusaba Allah atutaase ng'oggyeko bamalayika yesinga irimu kubanga ebaddewo okuva Allah yatonde ki ensi era ye buli nabbi ewuliriza buli bigambo neera esomye neera bannange omugenda mu irimu ya hadithi eyo tulina ebitabo byebawandiika alriwayat anil jinni abantu basomanga ku majini kubanga amajini jjukira gabeera n'obulamu buwanvu myaka 4, 3, 5 kati galingawo ng'omubaka ayogera ebigambo galingawo ng'asahaba boogera ebigambo ne gabikwata emyaka we gyetooloola ne gatandika okulaba abasiraamu gatandisa okuŋŋaanya hadithi nago ne gajja mu nkuŋŋaana ezo oluusi gakwatanga abantu oluusi galoosanga abantu oluusi gajja ne googerera mu bantu ne gabagamba ku mulembe gundi twali wano hadithi eno neeyogerwa neera hadithi we ziri nga mu sanad mu bamanyi abajja nga boogera hadithi mulimu amajini si kipya kimanyikiddwa abaanadamu basomanga ku majini ate n'amajini gasoma ku bantu ne gajjanga wano nga looseeko omukulu atudde waliwo omumanya yitwa Abdul Wahhab Ash-Sha'rani ewangaali ya mukyasa kya mwenda emisiri awo emusajja nga mumanyi nnyo lumu aba ali mu ddarasa asomesa bw'ati embwa nejja ng'ekutta akapapula nga kaliko ebigambo ebiwandike nga embwa nga yonaakwata eggumba mukamu yejja embwa ng'ekutte akapapula neeyingira bulungi nga wonna alawo ekituddewa neeyingira neebayitako bonna nejja eri seeka neeteeka akapapula neekola ki negenda seeka agenda okusoma
nga kuliko ebibuuzo ndooza byali 9/19 nga biva mu majini nga gegezaako omwebuuzaako eno mu nsi yaffe waliwo embeera eno neeno kiramulwa kitya mu nsi yaffe ey'amajini tulaba kino nekino kiramulwa kitya mu nsi yaffe kino kiramulwa kitya seeka n'ayanukula ebibuuzo byonna ebyo n'abiwandikamu n'ekitabo neera paka ekitabo ekyo weekiri abakyagadde so kikuwa n'olaba engeri seeka gye yanukulamu ebibuuzo by'amajini kati olaba tusoma ku sheitaani ne tusoma ku majini lwaki tetusoma ku bantu bannaffe kati kyetugezaako okugamba wano totunuulira ani ayina ki osanga omusajja nga wanzikiriza ndala nga katugeze amanyi okubajja genda osomeko ki okubajja osanga omusajja nga mutamiivu naye nga yasinga okumanya okubala ebitabo wabanga omwenkoze ki muvuddeko tula naye okole ki omusomeko omulekere omwenge gwe osanga omusajja nga mubbi naye nga yasinga otutunga amasaati wababba tomwegattako naye watandika otutunga kola ki musomeeko osanga omusajja nga mwenzi naye nga yasinga okufumba obwenzi bumulekere omujje kukola ki okufumba kwe ku mulembe gw'omubaka sallallahu alaihi wa alihi wasallam bagenda mu lutalo ne bawamba abantu abaali abashiriki bamala obbawamba ebirowoozo ne bijja baswaba abamu nagamba nedda tubasibe abamu nedda bano babasibe balutalo batutidde abantu baffe naffe tubatte omubaka sallallahu alaihi wasallam ekirowoozo ekyasembayo nagamba nedda abantu bano wadde si banzikiriza yaffe wadde bashiriki wadde bali mu ddiini ndala naye bamanyi okuwandiika n'okusoma ne ku lwekyo tubakuumire wano mu bifo byaffe bayigirize abaana baffe okuwandiika n'okukola ki n'okusoma neera ne babakuumira neera kristo ajja kubeerako abamu ku bo kasaabawangalako n'abasiraamu bafundikira obusiraamu bakoze ki babukkiriza kati tekiriimu buzibu bwonna kubanga ozimbye essomero ly'obusiraamu wahedimasa n'oba omusajja nga mushiriku kasita aba nga alina omugaso ate ng'obushiriko tebugenda kukosa basiraamu omuntu yenna ekirungi kyaba alina tukimuggyako ntumulekere ki ekibi gwe kitwale nti kino ekirungi kyalina kikyo kyabula kyatagala nekikola ki nekigende kyova olaba seekaffe batukubiriza nga tukyasoma eddiini ku leveli za wansi sooka osomereko mu environment nga yabasiraamu ofune emisingi olabe neku engeri gyenosomamu erimu bw'otuuka ku level ya masters phd bagamba va mu nsi eno ey'abawarabu n'ey'abasiraamu ogende mu nsi nga temuli mu busiraamu wadde naye nga waliyo okumanya nga kwamaanyi okusinga kuno masters ogikolere obeere ng'okoze ebintu bibiri ojja kufuna omukisa okusomako ku irimu endala etali yiyo oba etabadde nnyo mu bifo bimuwangaaliramu ate naawe ofuna omukisa okukola ddawa mu bantu abatalina ddiini kati omusiraamu wonna wosanga okuyigiriza oba okumanya olina okuba nga okunoonya shekhe mu mbeera yemu eyo fetaki gye twawangaale nalaba incidenti nti ekigambo kyoli okwogera ekyo kyokaafubaza abantu nze nakiraba ettaki naye ntuuka okwebuuza ekibuuzo nti abantu abo e Uganda betwalekayo aboogera bwe batyo nti ettaki osanga omuwala ng'ayambala ki mini naye nebazina nagenda nakola ki nasaala nebuuza ekibuuzo nti kakati singa bano bamulabako aba tebamulamudde dda nti eswala yetekola ki bamugola ne mumuzikiti naye nga nze nalaba incidenti eyo emirundi egiwera ng'oli tomunyumiza bazinye tebimukwata muzikiti bateekamu bijja biki bigandula byokwebikiriza ensonga eyo yennyini ku azhari nagirabako ku azhari ku muzikiti gwa azhari ogwo omukadde ogwezeza emyaka 1910 bayina gwafukanga kyabulambuzi mulungi nnyo kati kyebakola bakkiriza buli omu okuyingira omusiraamu n'atali wajjanga mukyala katugeze si musiraamu anga musiraamu nga tayambadde bulungi bateekawo zijilbaabu ez'okwebikirira mugamba yingira mu kasenga ako oyambale oyingira omuzikiti neera bajjanga abantu abo natusanga tusoma mu baseeka natukuba ebifaananyi nakwata vidiyo najja n'atula nawo n'awuliriza nga tebabagaana badde n'ensonga enkulu gye neerabidde abasiraamu tulina ebigambo bye twogera nga byabulabe tulina ekigambo kye mwakola muwulira nti eddowoozi ly'omukyala bwereere ne musinzira ku kigambo ekyo ne mugaana abakyala okwogera abasajja be bali ne mugaana abakyala okusomesa abasajja ne mugaana abakyala okusabira edduwa kati katugeze mubadde mu mukolo ne bamma omukyala akazindala okusabira abantu edduwa
tuddayo ku mulembe gwa nabbi sallallahu alaihi wasallam. Hadithi mmeka ze muwulira nga ziva ku bakyala ba nabbi, oba mirundi emeka gye muwulira ebyafaayo nti twali basahaba bana abasajja ne tugenda eri Aisha atusomesa ensonga atulamule. Aisha otwala abasahaba 10 abasinga irimu mwali, abali basinga irimu mulimu abakyala ba nabbi atasukka mu atakka wansi w'omu. Mwali Aisha mbantu abasobesa ddala umma mwali. Kitegereka bulungi. Kati twebuuza okay, law sallamna jadalan for the sake of argument otukkiriza nti eddoboozi y'abakyala bwereere, basahaba ono basomanga batya ku Aisha? Yerikodi ya kusitimu n'abaana ali baweereza bajjanga ne batuula batugamba nti oluusi bayigira mmanga mmakage nga onayingira eddiiro n'atuula waggulu n'atuula wansi ne bakola ki? Ne basoma. Oba oluusi yafulumanga ebweru n'abasinkana ne basoma. Eddoboozi ly'omukyala teribangako bwereere, wabula ki kye tugamba? Kasita omukyala atandika okukozesa eddoboozi lye okujja abasajja ku mulamwa awo kifuuka haramu. Naye omukyala wabanga ayogera mu mbeera nga yabuvunaanyizibwa, akkirizibwa obbasomesa, akkirizibwa okujja nga tunaabira n'eddalusu bweti ne mumuwa entebe ne mutula wansi ne mukola ki? Ne musoma. Tetumutunuulira nti lwakuba mukyala, kyaleese. Kitegereka bulungi. Neera ku Azhari ne yunivasite ezisinga ennaku zino, ku Azhari omukyala akulembera balina faculty gyayita kulliyatul wafidin, faculty y'abagwira. Doktora ustadha doktora profesa Mulamba Nahla Aswaidi mukyala w'amaanyi, watandika okwogera irimu tuleeta abasajja. Emisiri n'ensi ezisomye endala ezeetooloddewo ne Uganda nowekiri, osanga omukyala nga yawaayo obudde bwe n'asoma n'aggumira bulungi. Kati mu Busiraamu tetugaana bakyala asomesa abasajja. Nina ebitabo bingi, ne mwiri mwali ebitabo bingi, ne baseeka abasomi ba Quran be muli Abdul Basit, Abdul Samad bani balina baseeka baabwe basheikha nga bakyala. Waliwo omusuku basajja asinga okusoma Quran, Dr. Ahmed An-Nuaina, omusajja atera okusoma Quran mbashiyi oyo n'asoma n'eddoboozi nga ddungi. Yamala emyaka 10 ng'akuŋŋaanya qiraati za Quran ku mukyala, nga buli kumakya akeera wamala subuhi nga tannabagenda kwaba musawo w'abaana naye nga tannabagenda ku faculty kusoma, baada subuhi ng'amala essaawa nga nnango babiri ng'ali mu maka ga mukyala ng'asoma Quran. Ye mukyala mukuluko mu myaka naye nga Quran yagikaza bulungi ng'asooka n'agenda. Kati omusajja oyo omu ku basajja abalamu asinga osoma Quran. So entegeera eyo nti gundi tasomwako, oba musajja oba mukyala oba mukafiiri, hatta n'omuntu nga musamize, nyabbawo ekintu ekisisa kino. Abasamize abo olw'ensonga nti babeera nnyo mu kusamira, bamanyi nnyo ebifa mu nsi y'emyoyo, majini, biteega ki. Kati eno wetuba tusoma eno mu bawalimu nga tunoonyereza biki ebikwata ku majini, abantu baloga batya, tuyita abasamiza ne tutuula nabo ne tubagamba ne mmwe basamize mmwe, bye mukola tetubikkiririzaamu, naye mutubuulire okuloga kubeera kutya, twawula tutya, ayina amayembe n'ebiteega, ayina simanya kino. Bo bennyini mu lulimi lwabwe nakola ki? Ne batubuulira. Tekitegeeza nti mba nzikiriza byakola oba mba nsinzizza, naye ŋŋenze ne mujjako irimu gye sikola ki? Gye sirina. Kyova olaba ogenda mu bitabo bya fatwa abamanyi babuuza kiramulwa kiti okusoma eddogo. Abamu ne bagamba kiri haramu bilkulliya olw'ensonga nti osoma eddogo wadde togenda kukola ddogo kiyinza okuviirako fitina, omuntu akunyiza n'okola ki? N'omuloga. Abamu ne bagamba nedda okkirizibwa okutegeera eddogo osobola okuba nga oba olisanze osobola okulyawula n'okukola ki? N'okulijjanjaba. Naye nga fatwa ze gye ŋŋenderako ŋŋamba nti wobanga omaze okutegeera obusiraamu ate nga toyina mulyawo gwa fitina togenda kuloga, oba ogenda kujjanjaba abantu olina okutegeera ebifa ku ddogo. Olw'ensonga toyinza kujjanja kyotakola ki? Kyotamanyi. Naye sikubiriza abantu kugenda soma ddogo, naddala abasiraamu abanafu ojja kufundikira ng'oloze. Mbirekera abantu abamaze okuyimirira mu ddiini ng'eddiini yaabwe nywevu. Ekikulu kyembadde ngezaako okujja ebigambo bino byonna omusiraamu ekyobugagga kye kyakulako okumanya wonna wonna w'okusanga olina okwettanira, olina okukola ki? Okweddiza. Kati ekigambo ekisemberedda kyenjagala mukwate, buli omu asomwako, musajja, mukyala, mwana muto, muntu mukulu, ebintu byonna ebiri ku nsi tuyina kye tusobola okubiyigako inshallah. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Ennyiriri ezisembayo sorry badde neerabiriza zivunula. Imaamu Dimyati yafundikira agamba nti
وهو من كانت الضالة عنده لا يجوز أن يكتمها ولا يحبسها عن صاحبها إذا وجدها. Agambye ekigambo ekikulu ddala ekisembereyo ddala nti nno kati wamala otegeera nti irimu kyabugagga Allah yakiteresa ina gwaba akiteresezza tokkirizibwa kukweka kumanya ng'okulina. Katugeze wagenda n'osoma omuntu najja n'akubuuza ku wasoma tokkirizibwa bikweka. Okweka irimu gegamu ku mazambi agasinga obunene mu Busiraamu. Kyova olaba omubaka sallallahu alayhi wa alihi wasallam yatugamba nti mu hadithi emu, man su'ila an ilmin alimaha, omuntu yenna abuuzibwa ku irimu gye yasoma fakatamaha nekamutanda nagikweka, aljamahu llahu bilijami min annaari yauma alqiyama, Allah agenda mukuba n'ebisiki ebyakolebwa mu muliro, oba agenda mukuba n'ebisiki by'omuliro ku lunaku lwa qiyama, nga kyategeeza Allah ajja kwokya. Nekakutanda nebakuuza ku irimu n'ogikweka, kikumalira okuyingira ki omuliro. Kati Imamu Dimyatu kyagamba wano, agamba nti kadhalika la yasa alalim an yaktuma ilmahu an talibihi, tekikkirizibwa eri mmanyi kweka irimu ye eri muntu agyetaaze, wala yahbisuhu anhu, wadde okugikodowalira, liannahu qad wajada dhallatahu indahu, olw'ensonga nti ono azze okukubuuza irimu gy'olina aba asanze ekyobugagga kye ekyakola ki ekyamubulako. Kati kiringa omuntu wanajja enesimu ya Seeka Bashir nemugwako nze nengironda, najja okumusaba essimu nenkola ki nengigaanira, obukosa abagamba mbanga amubbye. Kati omumanyi waba ayina irimu kiba kyabugagga kyogwa omusiraamu, kimukakatako okubanga ojja n'omusaba irimu alina okukola ki alina okugikuwa. wahuwa mustahaquha, eba haqqi yoggwe azza okubuuza, fayajibu alayhi an yabdhulaha lahu wallahu a'lam, kikakata kummanyi yenna yenna obanga obuuziddwa ku irimu oba olinga seeka bakuyise jangu osomesa abasiraamu, okujjako ng'olemeseddwa nnyo kikakatako genda okukola ki okusomesa. Kati eyo message egenda eri bantu balina irimu, obanga olina okumanya kwonna kwolina si kukwo, alilmu ilmullah, irimu yani Allah yagikwazika bwazisi. Kasitona gano kikola aya ekufuga emiswatu Muhammad eyogera ku maali nti Allah ayina abantu byawe emaali, faminkum man yabkhal, mulimu abakodwala ng'amaze okubawa emaali, waman yabkhal fa innama yabkhalu an nafsi, yenna eyekodowalira abakodwalidde mwoyo gwe, wallahu alghaniyu wa antum alfuqara, Allah yemugagga yagaba emaali yagaba irimu n'ebisigadde byonna, naye wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum, kasita munaagaana okukola kyemulina okukola nga Allah abawadde. Muli bagagga babagambye musaddake ne mugaana, muli bamanyi babagambye musomese ne mugaana, Allah kikyagenda okukola, yastabdil qauman ghayrakum, emaali gye mukodowalira n'erimu gye mugaanira ajja kugikwata agiwa abantu abalala, thumma la yakunu amthalakum, bamale babeerenga bo tebajja kukolanga mmwe, bajja kusaddaka ate bajja kusomesa abantu. Kati tekikkirizibwa eri muntu okukodowalira irimu wadde okukodowalira ki emaali. Kitegereka bulungi, ebigambo bitegerekese bulungi bino. Inshallah buli omu mugende musomeko, mulekere obubi bw'alina muggyeko obulungi bw'alina. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa usalli wa usallim ala sayyidina Muhammad. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.